The bodies of the 9 people who perished in yesterday's accident along the Masaka-Mbarara Highway have been transported from Masaka to Kampala. Relatives were not present by the time our team was on ground. Funeral arrangements are currently going on by families of the deceased. Our reporters visited the homes of some of the victims, including Francis Bale, who was an employee of the National Water and Sewerage Corporation. Bale died together with his wife, Mercy Nakawesa, leaving behind 2 children. The group was heading to Isinjiro for a wedding ceremony of one of their friends. Wano, twafiridwa mwami wawo no mchara. Now, mwabademu mkwano gwawe, omu neiba, asula waguru wawo. No mwami yabadde ne muganda we omu kati ne babadde ko ne family ya mukwano gwabwe gye babadde balageri kwaba na tradition ye yoku mu babe mikwano okwekyaliranga nga wabaluwe na kwenkuru ne bagenda e mu family ya banone bagenda mu family ya bali so kati kuno babadde bagenda isinjiro mu family ya ba Chris eri family ndali yafiridwa omwami no mukyala n'abana bameka babiri so gye babadde balaga. So abade mu moto kemu abantu muenda bwe batusono wafudde wao. In fact ono wafudde wo wafiridwa omwami no mukyala omulenzi mwanyina wo mukyala then no omulenzi muganda wo omwami be bantu wana wano. According to Bale's relatives, the couple initially wanted to take their children along, but the school declined to release them for the weekend. Some of his colleagues at the National Water described him as a hard worker. Nsindika ekawanda nga manager owamaze ekawanda. Ekyamazima yandera teyampa buzibu bwonna kubanga nagenda okumusanga nga ze ekawanda nga ye engineer. Kakati nangamba buli yampa amagezi mu nsonga nyingi. Nangamba buli kyonna ekiba kiguddewo mbe nga mmutegeeza. Era nebaza Katonda olw'okuwabula kwe kubanga nkwasaganyiza ne bakasitoma bange. Nnyo abadde atukwasaganya bulungi ne bakasitoma baffe. Tubadde tetumulina mbuzibu nakamu era nga tukola naye bulungi mukama waffe ekiba kigaanyi n'atuyamba. Atukubira essimu nti wano wakozebwe wati wano bakozebwe wati we twetaaza obuyambi n'atuyamba. Twafunye amawulire ag'okufa kwabwe ne gatukuba entiisa y'amaanyi. Twabadde nabo luli nga tulina pulogulaamu ze tukoze nabo ne batugamba nti bagendakeeyo ku mikolo gya mikwano gyabwe. Amawulire ge gagenze okuddamu tutuukako nti bagudde kabenje mmotoka bonna ababadde mu bafudde bakoze eki? Gyemiranga gy'abantu gy'olaba wano. At the home of Joseph Serunkuma, who was also in the same ill-fated vehicle near the late Bale's home, it was also a somber mood. Bale and his wife will be buried in Ndeje tomorrow. Others who perished in the accident included Wycliffe Kabugo, a resident of Matuga who was a football player, and 2 children among others. Engeri mama yafiridwa abana ababiri. Tasobola katukwe yawulamu gamba nti ngendenzi ke Francis. Ne no mwana omulala so ne tugamba omulenzi omu abamu bazikibwe ku Sunday kati ngo omulenzi wa wano Kabugo yafiridemu wa kuzika mukono muchagwe wa kuzika ku Sunday no omulenzi muganda wa Bale ne wa kuzikibwa ku Sunday. Report by Robert Musanje for the news.